ensonga gye twayogeddeko olunaku olwajjo. Ensongo ey'omwana eyakubiddwa omwana omuwala Nicole obutambi bungi obuyitinganye ku mutimbagano. Bwagenzo okimanyi nagenze okwogera jongo obutambi obulala sinnabulaba. Nga katambi ke nalabyeko ke kano ke twalabye ng'omwana ali bamukuba empi mu ntebe. Kati eriyo obutambi obulala obulaga ng'omwana bamwambudde ng'amabeere gonna gali bweru nga bamukuba bamuyiyeko kyensuubira nti sewage oba mu video kye babadde boogera nga bagamba amafuta galiwa. Era abamu kye baadde bagamba mu comment section nti gabadde mafuta na mazzi bye bamuyiiridde. Era bw'oba weegereza video ezo omwana we batuse omuyiraga amazzi ge bamuyiiridde bakuyita njaga munsasire njaga kukozesa bigambo bituufu ku mpewo kubooga kuba kuzza balance yazizza balance na ne yeegoga adduka emisinde ayitewo okugenda we yaseereredde n'agwa ekigwo ku madaala ne yeeyongerayo ate nga bakyaseka. Njaga tukuba akafaananyi bw'obeera gwe musajja eyayisa omuwala wa waka oba kale banneyiba baabagulizaako bano tugeza bugeza sinnamanya nti baabagulizaako bano ababadde bazze okulwanira omusajja waabwe nti neera kagundi kaakano katuuse mu maka gammwe ne bajja naye ne mukkiriza singa tugamba butya nti watya singa omwana oyo aba afiiridde awo wennyini we muli ani avunaanyizibwa kubanga babadde wabagamba nti amuvubuka alabika yeyamuyisa awaka n'amuwaayo bamukwata era tugeze singa abawala bakugambye nti muyite mu kibira bamutwale mu kibira bakugambe twagala kulaba kukakasa ddaladdala oba kituufu ne bamukubira eyo ne bamuleka eyo be bantu abatta abantu ne tutaddamu kubalaba. Kyonna ekikolwa ekyakoleddwa ntegeezeddwako nti omuwala abadde hesitant okukolagana ne poliisi ye ng'agamba kimu nti bambi kyamugwanidde. That is depression. Kyali mu kuyitamu essaawa eno eyo trauma temugitegeera. Oyo omwana yeetaaga counseling. Yeetaaga okubuulirirwa, yeetaaga okuyambibwa mentally obulamu bwe bufudde from now paka lwanaasalawo ye kennyini okwezza engulu. Tasobola kudda mwana muto. Yes, waliwo video ze mbadde ndaba endala ng'ali ku biici, ali mu bikini, akola biki biki. Obwo bubadde bulamu bwe, but this is her turning point okutereeza obulamu bwe era okukyusa. But even before that, njagala tuddeyo buzzi. Gwe ani akola ekikolwa ekyefaananyirizaako bwe kityo n'oddira n'okkakkana ku mwana wa munno ng'olinga akuba ekitereke hawu otya ate nga temalinaamu na karimosi gamba nti bambi tumukubye kubanza olaba ndaba mubbi nga bamukuba n'ogamba ye bambi oba mulekeraawo oba bamukubye nnyo kimala tebamutta mwakubye omwana nga temulinaamu yadde akeesi kamu ne mumwambula ne mumukuba mu buli ango ekyo kibi bannange ate zibeke ensonga ezitegeerekeka naye nga nsonga kinnuma mu butuufu nganza omuntu kinnuma emiggo gy'obukulu mmwe mugimanyi naye mumanyi emiggo gy'obukulu olaba obeera mukazi musajja n'akuyisaamu oluyi nammwe abasajja gye mubeera akazi babayisaamu empi bakuba kugina emyaka oli mwana muto ate be baana abateekeddwa okuba nga bakola ensobi naye ne wankubadde akoze ensobi yeŋŋunjula entuufu si yentuufu ŋŋenda kusaba omwana ono yeetaaga okuyambibwa. Ne bwe baana babali bakwatiddwa tebakwatiddwa bakyensuubira nti essaawa eno kiri mukolebwako era okusinziira ku kyemmanyi kyesinza kwogera right now nsaba busabi omwana ono ayambibwe mentally obulamu bwe bufudde nti story eziyitiŋŋana just okumanya nti bakwambudde all over social media gw'okimanyi nti ebitundu byo biri bweru ku social media ekyo kimanyi oyinza okiteebereza nga si gwe yeeyagalidde ebitundu bye ebyekyama biri all over social media mentally ekyo ng'okivuddeko omwana ono tasobola kudda ngulu mu bwongo agenda wasaba omulimu oyina kubeera sympathizinga naye bw'oba wamuwa mulimu n'ogamba nti kamuyambe buyambi muwe ne mugenda kuba buli omu amulabira mu kifaananyi kya buseegu oyingira ofiisi yaani n'omugamba bambi mbadde nsaba mbeere sekuritale kale mbe kale ne bwe gitaba mirimu egi oba just akole mulimu ki obufumbo layini ye ey'obufumbo ewedde egyalaava ewedde kubanga bamutwalidde mu kifaananyi ky'okubeera malaaya kyekifaananyi ekiri all over social media naye kyensaba singa afuna counseling entuufu nayitamu eyo trauma I believe asobola okutereera nga naye kennyini yeeyambye era nsaba poliisi kye bagigambye mwana byali mugamba nti ye yeenenya because it's her fault kimugwana eyo trauma nebyayogere essaawa eno taswa because bamugamba kati oli all over social media abantu bakutimbye eyo trauma
yetagibwa kuyamba insaba busabi bingi byetwandibadde to discuss ngo itwogerake sawe eno nengeri program jetali kwecho but we know kubantu chiisao kubanga byebya society gwebulamu wetutambulira olaba fa abakulu abasingono mwana nganze it's just a story ekubi wako bweti neyo nono bulamu bu nechusa life yo how about a kid like this ono mwana muto so insabye busabi mu bulungi bambi ayambibwe era twebaza police cho sopa che mwaka kola ko bambi mwebale nnyo mwebalire ddala police ya Uganda n'abantu abalala ababadde mu kintu kino bawera bambi mwebale nnyo mwebalire ddala nsabo mwala unafune justice kiriza nsoke nkange mkatulo nyo bwenti mbenga kumoto papo